Yes, PROJOURN Media atemato oluva nyuma olwebbanga nga yekweese ate nga yali yavaayo n'ajerega omukulu Bobi kwotadde n'ekibiina kya nnuupu okutwala emmere n'ebikozesebwa e Karamoja yavaayo n'agamba nti bano babikola lwa kweraga tewali kyamaanyi kye bali bakoze era mu mbeera eyo omukyalo ono kyaddaaki alabye pressure emususeeko Agnes Nandutu ate ne yetwala ku poliisi ng'abasajja bamunyiga mu buli nsonda era essaawa zino owenjolesi Nandutu kyaddaaki ali wali e Kibuli police station era nga bagambye omukyalo ono ate naye wakukwatibwa mu bwangu n'embiro olwo agende abitebye lwaki babba amabaati agabankuseere ab'e Karamoja yadde nga ye minisita saidi eyo naye ate naye yagenze n'alugwamu nga banne be bakwata omwali Kitutu ate kwotadde ne Mary kwotadde n'omukulu eyakwatiddwa olunaku olw'eggulo amanyiddwa nga Amos Lugolobi embeera ya bunkenke bano baali baluyita baali babiyita ebyokubalaata nga bavaayo boogerera ekibiina kya nnuupu we kyavaayo okuyamba abantu kumbe bo ebyabwe baali babba bibba ate ku baavu kati mu mbeera eyo yessaawa abamu basasulire yadde ate ne Tibwabulwa yakikoze ogezaako ate mutu okubeefuulira engeri gye tumanyi enkweze amala okukozesa ate n'akwefuulira olw'ensi n'ekulabira ddala ng'ate mutu oyanikiddwa nga bw'oli omubbi omukukutivu Agnes Nandutu essaawa zino simanyi wayinza kudda ba kibiina kya nnuupu olw'ebigambo bye yavaayo n'ayogera nga abannuupu bawa obuyambi ab'e Karamoja omukyala yayogerera ddala ebigambo ng'abannuupu bwe bali mu kweraga bwe bali mu kukozesa amalalo bigaba kati yessaawa ate mwatu afeesinge akadukulu PROJOURN Media.